Bobi waini abazungu bakukeneka. Abazungu bakulabisa. Teri yo byafaayo we bitulaga muntu yenna yakyusa bukulembeze na kujjako dictator ngaayita mu kuzanya film. Abazungu bakutte ne famire yo nojeri abaana bo ne mukyala wo ne muteeka wali engalabiza mu nti tulina mission ya kujjako dictator naye tuyise mu kuzanya film. Bobi Wine, Uganda teyetaaga documentaries, teyetaaga film. Aba abazungu bennyini abakolako documentaries n'abakuzanyisiza film okulaga Uganda bweri embi, bamanye ensi gye bayita Libya. Teyetaaga kwakitinga Libya. Libya teyetaaga kupretendinga nti amasasi gavuga ne bw'otwalayo butwazi kamera bw'oti era gw'obukyafu n'obubi Libya bw'erimu olwaleero naye nga yali muzungu. Sudan, Iraq, Somalia, bino tebyetaaga kuzanya filimu kwa kitinga. Wetaaga kugenda yo na kamera kutunuza bwoti. Lwaki yo tebagenda yo? Era filimu eziri reality. Nga Libya bwefaanana olwaleero. Lwaki zo tebazifulumya mu documentary? Bobi Wine, gosiro. Chovola ba newe mwalo nchingi de documentary. Bazungu batona aba atendinze. Kuba mulimu aba genze nga babuka. Batya Katonda okubasalira omusango. Okuudisa aba filika. Mutunda filimu bw'ojjako dictator. Bobi Wine, gosiro. Ekituufu ky'olina okukola okuggyako Museveni okimanyi. Njagala ombuulire Bobi Wine. Museveni ayinayo filimu yonna gye yazanyira obote nga agenda okumuggya mu buyinza. Museveni nga wala na amini yazanya ya katambi kona. So lekera okudisa bana Uganda n'okuba wesubi eritaliyo. Bobi Wine ononya cheap popularity, ononya kwekubya bifaananyi, ononya connections. Okudisa bana Uganda ononya butuuze bw'abaana bo. Nze njagala ombuulire yali ajjeeko dictator mu byafaayo byonna ba Mandela. Mandela yazanyako filimu mu biseera bya struggle. Mubatu wabawa. Museveni yakulagako abazungu abamuyamba okumuggyako. Nga gwe bw'ozungeeta n'ebikoosi by'abazungu. Dictator ky'omusiru okutuuka. Era gwe oli mugezi ki okulaga n'abakusupporting okuggyako dictator ng'akyali mu ntebe. Bobi Wine, gosiro. Lekera okuddisa bannayuganda ekituufu ky'olina okukola okimanyi. Kwata emmundu tuyingire ensiko. Ebyo byokwekubya ebifaananyi nga bw'odiisa bannayuganda, it's high time obeeko w'obikomye. Bannayuganda bajja kukukwata jeeke Bobi Wine. Onoonya kipu pulayiti, onoonya butuuze bw'abaana bo, bw'olimbalimba bannayuganda abenjejjiddeko Museveni. Ogabana musimbi gwo kati mugenda kutandika kutunda firimu. Mwakitinze Uganda bw'eri, naye nga waliwo ensi eziri mu reality. Nga Libya, war zone. Ezo zonga tetulaba documentary ezo nga bwe bazireeta. Bobi Wine.